It is the final channel, be in the know. Cindy Sanyu, atute bawe ati kumubakade, atute bawe kuchara, yakoye bikawundo kako, nao wani ya iya kawundo kako vye dinisa, mbukawundo kako vye dinisa. Cindy ono, mbade nakawawa story, nga yatutere deyo, ndi ya ina exiwe, yazuku kanganafu kamo sinki, kumbe Cindy ono yabadde kakodi abaza etaya galansi manyara ikatu sibya katambala fenale tugamba yi ekisiona afuka musingi ekisoyo nafuka musingi ngatu cha muliko Cindy weekend na iya jisemu na manyi ngawabadde yo kuchala mbaka debe kunukwe bayito kuchala kitegeza kuddako kwanjula definitely ne nembage sobola okutuka. Cindy ono musajja gwachaza kwa kubiri oba wa kusatu kalikango wo kusatu kuba neke ni muyisa na ye yachara na ati kuuno achadde musajja arabi kakiriza olaba asala ke biviri ku mutwe wanayo mukaza ali nsaza ke biviri ali bawama arabi kajja kubanga ono king yaseref kankujukize Dreamline Pictures aba kuyiwe bifananyi banachinku bosobolo genda ne bakube bifananyi ngokubye namba ye simu eyo ba following ku Facebook, Instagram ne website Dreamline Pictures 256 osobolo kubera ngo kwatagana nabo mu videography yenna oba photography yenna wa birthday kwanjula ene pate bowe bali kukuba bifananyi oba kubira ku namba ye simu eyo jola ba ku fulaya no ba contactinga nibabiranga basobola okubiranga ddala mu butufu omukolo gwo bagukwata mu kifananyi kitakuswazwe gowe na ayagala okwekubisa ebifananyi amaye nakuzile kifananyi kya bay kifananyi kya bay so studio yeye yomulembe bajita Dreamline Pictures 256 ekifananyi yengeri yokajo inzo kuma mu evidence mu bulamu bwo kitegeza kifananyi video bichi tukwirira abantu abo Cindy ndozo mukolo waguba wadde oboge ndabawa kwa njulo oba mbaga. Omukulu ono atiku yali mkuyua bifana. Kavidi ya kaso kukufayo tu wabalaga nitukamba. Ya atiku we bichine wagamba neda. Bila ikawitufu sibitufu. Lewa muvinga in. Paka iba koze omukolo guno. Atiku nonywele dadala mchintu. Chintu chinywele de mudalo. Labo salake mviri rasta wakiriza. The king ya seref. Kinga Serefu yafuse Kinga Serefu kizibu okusaza ako mu rasta enviri erola mu rasta asale enviri omanya kyago bakikulu yategedde waliwo kayimba sindike yayimba sample dat inti waliwa yagala okunzi na tererera sebo sample dat ndoza kuluno yabiganye na gamba nedda sebo you have sampled enough. Now, make it official. Bwechi to bwechi abadde. Bwechi abadde. Ndoza, si chibi. Cindy, abasinga bawandiseko it will end in tears. Orenso, nga Cindy buli gwacha zeka. Atino kano kewa ita test. Buli gwacha zeka. Amali dizachi buse munga tebatuse kumukolo gwadala. Simanyi, owali wabasinga, wabata kwa galiza. Owachi. Kati era buli omu yagambi ati kwa chadde kaweddem it will end in tears ngawo manyi social media love kati Cindy you have to prove us wrong ndi sigwali ne kizibu kuba Cindy buli musajja agenda kuchala ata maladoke okitegeera so task yiyo nendo woza wasazeewo lawo musajja asalake enviri abaya sazeewo mukweyongerayo parliament yapangisiza Kingdom Kampala yapangisizawo okumala emyaka ebiri ba MP 323 kwe bagenda okubeera ne ofisi zaabwe ulile sente ya Uganda nga buli mwezi basasula 800 million eri Kingdom Kampala kupangisa offices buli mwezi okumala emyaka ebiri sajja balina sente baani na nyini Kingdom Kampala banaye Sudiru, ya chikubye.
Bukadero nana buli mwezi. Ezo nenzi funa. Kama katona. Newenzi funa imiezi ebiti. Neagnada imiezi teka. Newenzi funa umwaka mulamba. Sajia. Tawakubye mboko kulubuto. Tawakubye mboko kulubuto. Compensation kula ini banka kosase. Miaka ebiri. Ngo muntu anogo bukadero nana. Buli mwezi okuva mu government ya Uganda ade si kye chokka bantu bazimba ebizimbe na eva na ono ya zimba offices bisatu asatu mu bisatu abiri mu satu for 2 years kuba kuba mwao ka kyureta omanye sente meko musajja zajjo kola myaka ebi ajja kuba azimbi ekizimbe ekirala. Yeyo final channel yeri wokuwa maulire. Gwenoro ndamu chechi korede. Comment yo mbanji etaga. Mbanku saba o subscribing, o sharing. Ombulire na chino. Nesponsa wafe Dreamline Pictures 256. Kugamba genda yoba web business. Gwalina bafide. Aine mikolo. Ayakalo kuwa yechi fana nyecho mulembe. Chotimba mudiyo mbuli omuna kilizanti mubutufu. Bakubye kifanani. Dreamline Pictures 256. Osogena ku Instagram, Facebook, website. Ne namba ye simu jola bawo ku flyer. No berango sobolo bawa emirimu jonna ejetagisa photography, videography. Beyo ba Dreamline Pictures 256. Bobo kolagana nabo. Obuumbi 19 mu bukadde 2. Mu myaka 2. Na. Amazo kuzimba ekirala obekya dana akipangisa. Nekabira bajizimba banaye sajja bakubadiru sajja bakubadiru Kingdom Kampala eno wali wosomero lya Shimoni ndoza ba obi ba Shimoni ne ba oji mujukire somero lya mwe lyali Chogamu yali ajja ne bagamba bagenda zimba wo woteri ya Chogamu edekola bwamu emikolo aha ejo ne chigana simanyi siduru we yatwalirawo natekawo Kingdom Kampala. Kingdom Kampala efunye sente ezo. Kuliko restaurants ezenjawulo, kuliko ebifo ebyenjawulo. Abantu bakola diru banaye, so diru wanabo olweza. So diru wanabo olweza. Hanai, katimbunga nawo ozimba ekizimbe mbuno real estate efuna nnyo. Oyina okutegeera real estate efuna nnyo nga gwani